بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله كثيرا طيبا مباركا فيه، مباركا عليه كما يحب ربنا يرضاه، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amashinugun namalunjiga Allah subhanahu wa ta'ala. Tewaza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa achatu lekedeo ulamu. Tusobole ukongera kwebyo ebirungi bitukoze. Era tusobole okubeera nga twegayirira Allah subhanahu wa ta'ala. Nga tumwenenyeza mwezo ensobi. Ne ensobi zaffe ze tuba tuguddemu n'amazambi ge tuba tuguddemu, kubanga Allah tabaraka wa ta'ala bangi abatandika omwezi gwa Ramadhan ng'olwaleero tebakyaliwo, nga mubo mulimu mukwano gwaffe, mwannyinaffe, muganda waffe Hajjati Hidaya Mayanja sallallahu subhanahu wa ta'ala amusiime n'okutakabana kwe wabadde akola ku lw'ennyumba ya Muhammad Mayanja. Ntuse okwebaza kwa Muhammad Mayanja eri abantu bonna abamubuzeebuze okuva ku lwokuna. Saba Allah subhanahu wa ta'ala abasasule obulungi bungi. Embeera nga bwemugiraba nti twakatandika Ramadhan ate weddeko, kubanga ekkumi eyokubiri igenda kuggwako mu nnaku nga lumu. Kiba kitegeeza nti Ramadhan eweddeko. Oyo yenna yenna abadde alindiikiriza nja kusaala nga tutuuse mu kkumi, nja kusaala nga tutuuse mu kkumi na ttaano, munnange nno zirabika ng'ezikuwubira akatambaala. Bw'oba Allah subhanahu wa ta'ala akyakuwadde obulamu, fuba nnyo okulaba ng'obulamu obukozesa mu bintu ebigenda okugasa mu lugendo oluwanvu lw'ogenda okutambula, ffenna lwe tugenda okutambula, nga mwannyinaffe Hidaya Mayanja Maama Nabiila lwe yatandise sala Allah subhanahu wa ta'ala amwanguyiza olugendo lwe olwo lwe yatandise. Abadde muntu mulungi era abadde afuba okulaba nga atereeza ensobi ze ziyagwamu oba zabaguddemu. Sala Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwe ebyo ebyayitira, era asiime amusasulemu ebyo bye yakola. Ku buli mpoyeza sayidi zonna zoddako owulira nga bamwogerako bulungi. Olumu baleeta omufu, Nabi sallallahu alayhi wa sallam ali awo atudde ne bayisaawo mayiti ngali ne Umaru n'abalala basahaba. Basahaba ne bamwogerako ebirungi, abadde muntu mulungi, abadde muntu mulungi, abadde akola bw'ati, abadde akola bw'ati, abadde akola bw'ati. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti wajabat, ekyo kimukakaseeko.
waite kiseera kitono newayisawo mayite endala. Abasamba ne bamwogerako bubi, abadde bw'ati, abadde bw'ati, abadde bw'ati, abadde ako bannange omuntu abadde si mulungi. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam n'agamba nti wajabat, kyenga kimwogedde bwe kityo kimukakaseeko. Kati Umar bin Khattab radiyallahu anhu kyeyava abuuza nti agamba, ya Rasulallah, baayisizzaawo mayiti esooka ne bagyogerako ebirungi, n'ogamba nti wajabat, ekyo kikakase, bwe kityo kimukakaseeko. Era bwe kityo ne bayisaawo ne mayiti eyookubiri ne bamwogerako ebyo bye basobodde okumwogerako, n'ogamba wajabat, kimukakaseeko. N'agamba kyekiriwo ekyo ekikakase. Nabbi sallallahu alayhi wa sallam kwe kugamba nti antum shuhadaullahi fil arub, mmwe bajulizi ba Allah subhanahu wa ta'ala. Abantu bwe bakujulirako nti obadde muntu mulungi, ne bamalayika bawandiika nti ddala abadde muntu mulungi. Abantu bwe bakujulirako nti obadde muntu mubi, mutuufu, bamalayika bakuwandiikako nti obadde muntu mubi. Mujjukire Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yatugamba nti waliwo abantu nga maghaliika lil khair, nga kufuluza birungi, kugamba ate mafatiha lil shirr, nga bisumuluzo bya bubi, kugamba ng'oyinza okubula omuntu ekirungi ky'omwogerako naye abantu bwe bakujulirako nti obadde muntu mulungi, bamalayika bagamba nti wajabat, kikakase, era nabo ne bakuwandiikako nti obadde muntu mulungi. Bw'oba obadde muntu mubi era bamalayika bakakasa nti abantu ne bakwogerako nti obadde muntu mubi, bamalayika nga bagamba wajabat, ne bakuwandiikako nti obadde muntu mubi. N'olwekyo tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ekisa, mwanyinaffe amuteeke mu bantu abalungi, kubanga abantu bamuwako obujulizi nti abadde muntu mulungi. Ze ku bimu kyabadde ankolera, buli lwakuna abadde aweereza emmere ewange ey'okusiibulukirako, enfumbe ewedde okufumba, eza ng'agireeta oba ng'atuma nasa abunasa, aligaseeka emmere ey'okusiibulukuka. Kati nga bwe ntawaana ennyo oluusi, nanyiza okujja ne nsanga nga ne sisobola kugisiibulukirako nga nasiibulukidde mu makubo. Asaba Allah subhanahu wa ta'ala amusiime era abeere nga amusonyiwa byonna ebyamusobako. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba, esuula entono nnyo yenjagala tujjukanyeemu katono, suula ntono nnyo naye ng'amakulu gaayo mangi era tewali atagimanyi. Allah subhanahu wa ta'ala yatugamba nti wal asr, Allah yalayira ekiseera. Binuli mingi Allah subhanahu wa ta'ala ng'alayira ebiseera mu Qur'an. Yagamba wal fajr wa layali al ashr, yali alayira biseera. N'agamba wal layli idha yagsha wa nahari idha tajalla, yali alayira biseera. N'agamba wa dhuha wal layli idha saja, yali alayira biseera. Kati yagamba Allah tabaraka wa ta'ala nti wal asr, alayira ekiseera. Alayira ekiseera okuva ku seconds oba ku sekendi oba mirimiri second, okutuuka ku second, okutuuka ku dakiika, kyonna buli ekiyitibwa ekiseera, okutuuka
kusawa okutuuka kuluna okutuuka ku week kumwezi kumwaka kumyaka kutuukira ddala ku myaka kikumi. Allah agamba nti wanasr alayira ekiseera atugamba nti bulijjo Allah bw'alayira tunuulira kyazzaako kiba kikulu nnyo nnyo kubanga asoose kirayirirako. Allah subhanahu Allah subhanahu natugamba nti innal insana lafi khusr, mazima ddala omuntu bulijjo abeera mu kufaafaaganirwa. Omuntu ebiseera bye byonna bimala mu kufaafaaganirwa. Omuntu ayitibwa omuntu always aliluuza nga aluuzinga ebiseera. Ebiseera byaffe buli kaseera tuba tubiruuzinga. Buli ddakiika ekuyitako either ogifunyeemu oba ogiruuzinze. Dina ogifunamu singa obadde ogikoleramu ekintu eky'omugaso gy'oli ekigenda okukuyamba ku lunaku lw'enkomerero. Katugambe nti eddakiika ekuyiseeko ng'osoma Quran, eddakiika eyo togiruuzinze. Eddakiika ekuyiseeko ng'okola tasbihat, okola zikari, eddakiika eyo togiruuzinze. Eddakiika ekuyiseeko nga mweyigiriza ddiini, eddakiika eyo oba togiruuzinze. Ddi lw'ogiruuzinga kwe kuyitako nga by'okola either byokufunyisa omusango oba nga kyokola nga kikufunyisa omusango oba byokola nga bikufunyisa omusango oba nga oli awo tobeera kyokola nga tokoze zambi ate nga tojjukiddeku Allah subhanahu wataala. Kati ekiseera ekyo ekiseera n'obeera nga okiruuzinze. Kyobulaba nga nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba nti buli muntu yenna yawma alqiyama agenda kubeera nga yejjusa. Buli muntu yenna yawma alqiyama agenda kubeera nga yejjusa. N'agamba nti omukkiriza agenda kwejjusa ebiseera ebitono ebyo ebiseera bye yamalanga nga talina kyakoze, nga talina zambi lyakoleddemu ate nga talina kirungi kyakoleddemu. Bw'atyo n'atali mukkiriza omwononefu agenda kubeera mu kwejjusa ng'agamba ya laitani kaddamtu lilhayaati, zinsanze nze singa nakolera obulamu bwange buno naye nga kiri too late. Natugamba nti innal insana lafi khusr, omuntu ali mu kufaafaaganirwa. Buli kiseera kyonna ekikuyitako okiruuzinze oba okifunyemu. Allah subhanahu wataala n'atugiramu nti atali mu kufaafaaganirwa allaziina amanu, yayitibwa omukkiriza. Obukkiriza kye ki? Obukkiriza kye kifundikwa ky'osiba mu mutima gwo n'okkiririza mu kintu, tebayita obukkiriza. Gamba n'olaba ekintu nekikusanyusa oba n'obuulirwa ekintu nekikusanyusa n'okiyingiza munda mu mutima gwo nekibeera nga kinywereddeyo, okwo kwe kukkiriza. Era ewava ekigambo aqida, kivaamu aqid, aqida enzikirizayo n'ogisibira ddala kubanga kifundikwa ky'osiba munda mu mutima gwo nga tewali asobola kituukako. Kati okukkiriza bulina emirimu egy'omutima munda n'emirimu egy'ebiyungo. Emirimu egy'omutima tegirabwa
okujjako jiraba Allah subhanahu wa ta'ala. Ekyokulabirako nga okugumiikiriza, nga okutawakkala, nga ng'okwenenya, ng'okusaba okubeera nga omutima gwo guli mu kujjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Bingi ebyo ebikwatagana n'obukirina, bingi ebikwatagana ne ibada ez'omutima, kugamba ibada ez'omwoyo, okujjukira Allah subhanahu wa ta'ala, ng'ojjukira n'omwoyo gwo, okubeera nga otendereza Allah subhanahu wa ta'ala mu mwoyo gwo, okutawakkalira Allah subhanahu wa ta'ala, okugumiikiriza. Ezo zonna zonna ibadaati za mwoyo. Kati n'obeerawo ibada ez'okungulu, nga ez'okungulu ezo za bikolwa, nga ibada ezo nga za bikolwa, nga ibada ezo nga bikolwa bya biyungo, ng'okusiiba, ng'okusaddaaka, nga okwogerako Allah subhanahu wa ta'ala n'olulimi lwo, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, la hawla wa la quwwata illa billah, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, allahu akbar, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Kati olwo kiyungo olulimi kye kiba kikola. N'obeerawo ng'okusaala, n'obeerawo ng'okusala ebisolo, n'obeerawo okugamba omulimu gwonna nga gwegasi guyingiddemu ekiyungo kugamba omulimu ogwo nga gulabikako ibaada ya kiyungo. Ebyo byonna byonna bidda kubukkiriza. N'olwekyo Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti omuntu ataluuzinze alladhina amanu, y'oyo omukkiriza. Nga bwe tulabye nti omukkiriza bwati bwafaanana. Kati nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam bwe yagamba nti almuslimu ayitibwa omusiraamu man salama almuslimuuna, y'oyo abasiraamu gwe bawona min lisaanihi wa yadihi, omuntu gwe bawona okubeera ng'olulimi lwe baluwona terubatemerera, terubageya, terubalimba. Kugamba man salama almuslimuuna, y'oyo omuntu gwe bawona abasiraamu min lisaanihi, mu lulimi lwe, wa yadihi, ne ku mikono gye, ng'emikono gye tegibatuusaako kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala n'atunyonnyola omukkiriza y'aliwa, n'agamba nti innama almu'minuuna, mazima ddala omuntu ayitibwa omukkiriza alladhina amanu billahi wa rasulihi, y'oyakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala ng'akkiriza n'omubaka we. Ng'okkiriza Allah subhanahu wa ta'ala, ng'okkiriza n'omubaka we, okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kutwaliramu algaibiyaati zonna. Okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kutwaliramu algaibiyaati, okukkiriza byonna ebitalabikako. Okukkiriza ejjana n'omuliro nti weebiri, okukkiriza sirata nti weeri, okukkiriza nti tugenda kuyimiriza mu bbaliro. Ebyo byonna byonna bitwalirwa byezingirira ku kukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala. Kyova olaba nga Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti alladhina yu'minuuna bil ghaibi, abo abakkiriza ebyo ebitalabikako. Kati okukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala kutwaliramu okukkiriza ebyo byonna ebitalabikako. Kati ebyo ebitalabikako nga byatuulirwa Nabbi sallallahu alayhi wa sallam oba bannabbi ba Allah subhanahu wa ta'ala alayhimu salatu wassalam. Kati bwe kityo Allah subhanahu wa ta'ala omukkiriza gw'agamba nti yekka yafunye yataluuzinze, omukkiriza Allah subhanahu wa ta'ala gw'agamba nti ya ayuha alladhina amanu, abange mmwe abakkiriza, aminu billahi wa rasulihi,
mukiriza ate mukiriza Allah subhanahu wa ta'ala muongere kubukiriza mubadde muina mukiriza Allah subhanahu wa ta'ala no mubakawe omukiriza yaliwa innamal mu'minuna mazima daiti wo mukiriza alladhina amanu billahi yo yakiriza Allah subhanahu wa ta'ala wa rasulihi no mubakawe thumma lam yartabu natabiramu kubusa busa kona mu mutima gwe ti oba kyendi kosti kituufu oba ini naye oba nabali abakatuliki nabo batuufu oba nabagundi nabo batuufu oba nabalokole batuufu nga kugamba nga toyinamu kubusa busa mu mutima gwo ngokkiriza Allah subhanahu wa ta'ala era ngokkiriza n'omubaka we sallallahu alayhi wa sallam kati eyo Owe bukiriza innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi wal yawmil akhir. Nibali kiriza nuna kuruo inkomiriru. Wa thumma lam yartabu nibatabu avuna kubusa busa. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah. Nibaluwana mkubali Allah subhanahu wa ta'ala. Nibawa yusindizawe. Na uwe njini nibini gilamu. Abu Allah subhanahu wa ta'ala. Ba biya bitendo byomukiriza Allah subhanahu wa ta'ala biya tugamba ngira Allah subhanahu wa ta'ala yayogera kubakiriza na gamba ya ayuha alladhina amanu abange mwe abakiriza udkhulu fis-silmi kafa muyingire mu busilamu mugweye ayogera kubakiriza abakiriza bibaliwa alladhina yu'minuna bil-ghaibi ababakiriza ibi bitalabwako Abakiriza bibaliwa alladhina yu'minuna billahi wa rasulihi wal yawmil akhir bibakiriza Allah subhanahu wa ta'ala no mubakawe no nakubinkomerero thumma lam yartabu nibatafunamu kubusa kunna nibatafunamuka nkenyera yonna nibatabihera muna kugamba nakuba muna na wasi yonna kukukiriza kwawe ngabakiriza Allah subhanahu wa ta'ala omuntu afanana bwatyo Allah subhanahu wa ta'ala musula ya fajitogirako, guayogirako, ntiyo ya atafiridwa illa alladhina amanu. Yo ya atafiridwa, umukiriza afana na watyo, ya atafiridwa. Katonda Allah subhanahu wa ta'ala, guagamba ya ayuha alladhina amanu, abange muabakiriza, udkhulu fi silimi kafa, muingire mubusiramu, mugwereyo mubusiramu. Twale ekyokulabira ku kino singa obadde oyambadde olugoye nga lunene kati nga masala engoye ez'abakyala n'oyingira mu mmotoka olugoye luno lusigala wabweru nga olugoye luno lugenda kati katugambe mu nguudo ez'omu byalo mubeeramu ebiti ebigudde ku kkubo biri mubeeramu ebitaba mubeeramu kugamba ebiti ebyo oluusi biyinza okubeerako amaggwa kati ne muyita mu kkubo eryo ogenda okutuuka ng'ebiti byakwakudde kwakudde dda olugoye luno oluusi biruyuzizza n'okuluyiza bwomba muyise mubitaba oluusi nga olugoye lwonna lujjudde ebitaba oba nga lwonna lujjudde enfuufu bwemba muyise mu nfuufu kati Allah subhanahu wa ta'ala ekyokulabirako ekyo kikulaga nti omuntu oyambadde olugoye lunene olugazi bw'oba ogenda okuyingira mu mmotoka luno olukwata n'oluzinga mu magulu go kugamba lunna ne lubeera nga luweddeyo wabweru Allah subhanahu wa ta'ala kyatugamba nti ya ayuha alladhina amanu abange mwabakkiriza udkhulu fis-silmi kaffa muyingire mu busiraamu muggweremu omuntu okubeera nti taggweredde mu busiraamu kyova olaba ng'omuntu bamugamba nti nabbi sallallahu alaihi wasallama yagamba nti ma asfala min alkaabaini min al izaari fa finnaari oyo yenna asussa ayambala olugoye ne lusukka obukongovule bwe omuntu oyo ekyo ekisusse ku bukongovule kya muliro bimaana nti ekyo ekisusse ku bukongovule bwe kigenda kumwokesa muliro nabeera nga tafuddeeyo ensonga lwaki olaba ng'omusiraamu abeera nti hafidhu Qur'an nga mukakensa nnyo mukugu nnyo mu Qur'an naye nga bw'aba ayambala mpale n'essaati
netai nasiba taliko wadde akalaga nti agoberera ku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngate Allah subhanahu wa ta'ala yagamba tukul bagambe in kuntum tuhibbuna Allah bembanga mwagala Allah subhanahu wa ta'ala fattabi'uni mungoberere Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbadalanga mukakasa nti mwagala Allah subhanahu wa ta'ala Nyamusajja nga hafizu l-Qur'ani kakensa nyomu mkugu nyonyomu kujisoma na inga wabaa yamba dekanzu kukama egende yiranitaka. Aizo kwamba le kanzu, walo imamu gwemmanyi ayamba le kanzu, ngegende yiranitaka, buwate kako ejuba ate yengeringa dalogweru wa mukazi. Kati, ikitekeza nti Qur'ani jasoma tajiteka munkola. Qur'ani jia kuwa tutajiteka mkwala. Rega shefe mkugu nyo mumilitiliwe. Ochulida. Norecho waganda wangabibi tiwa. Allah subhanahu wa ta'ala umukiriza kwa gamba. Yoyo. Ayingira mubusiramu na gwera yo. Era yoyo. Abera rede. Kulichonechi na alete mubusiramu. Ngajja kuchimira mumizi. Ngenkoko emirenza na fu. Kugamba, abera yetege senti bulicho nacha chikendo kujia agenda kuchimira. Chovola bangaba sahaba redhuwano Allahi alayhim. Kugamba, enkizu jirayina kufe, nti tewaba gamba nga chitucho na okujia kubateka nga kutesi mungkola straight away. Na ule chula ganda bangaba bitiwa. Butuwa tuwaka lukuvera ava omukiriza oyo Allah subhanahu wa ta'ala guayu girako. Alladhina yu'minuna bil ghaibi abakkiriza ababakkiriza ebitaliwo oba abakkiriza bagamba nti ya ayuha alladhina amanu udkhulu fi silmi kafa muyingira mu busiramu mugweremu omukyala yambalanga Allah subhanahu wa ta'ala bwayagala oyambale yambalo engoye nga nene nga ngazi ne ku mutwe gwo bikkako abamu abakyala kati wabeerawo ng'okufiirwa omulaba nga ayambadde bulungi oba bwabanga ajja mu ddalasa omulaba nga ayambadde bulungi ne bwabanga ate agenda okukola gyakola bino biba bya ddalasa ate gyakola ayambala mpale na blouse ku mutwe n'azingirirako abala n'okuzingirirako tebazingirirako onaku nnali nnyina we ntudde mu motoka kasi nenda bomukazi nga janga akyaliko walako mu distance. Ningamba hawe, intambula jatambula tekwa kuwa muna Uganda. Mumutima gwange, kati ngendo ukulaba mumchala ze, dalanga muna Uganda. Sibu na Uganda weboka, wabulanga mumanyi didara bulungi nga ajane mudalasa. Era na yengira wentine nebuza buzale mekundaba, katona nasasida na atandaba. Kati... Allah tugamba subhanahu wa ta'ala nti ya ayuhalladhina amanu abange mwe abakkiriza bebaluwa abakkiriza bali Allah subhanahu wa ta'ala bayogeddeko mu suratul asr nti ababatafiirwa abataluzinga abatayina kyebafiirwa Allah subhanahu wa ta'ala bagamba nti ya ayuhalladhina amanu abange mwe abakkiriza udukhulu fi silmi kafa muyingira mu busiramu mugweyemu era Allah subhanahu wa ta'ala biyebo bayogerako nti innamal mu'minuna ndaba aitibwo mukiriza yoyo kubanga innama adadul khasl ekomeka kati Allah bayayogera mu ayeyo yabakomeka kati nawe fuba nnyo olabenga mubitende ebyo nawe mwoli innama almu'minuna mazima ddala abaitibwa abakkiriza bebo alladhina idha dhukira Allah wujilat kulubihim Allah subhanahu wa ta'ala bw'abayogeddwako emitima gyabwe gifuna okutya bafuna okutya emitima gyabwe bwe bagenda okusinkana Allah subhanahu wa ta'ala bw'aba ino omulimu omulungi gwe bakoze babeera n'okutya tebakakasa nti oba Allah anagusiima bwegamba mpaka lwelituuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala alladhina idha dhukira Allah ujilat kulubihim innama almu'minun mazima ddala abayitibwa abakkiriza alladhina idha dhukira Allah
Allah wa abayu geduwa ko ujila tikulubi him emitima jawe jifuno okutia nolo ichi waganda wangabibitiwa Surat al-Asr Imam Shafi'i rahmahullah ya gamba nti Allah subhanahu wa ta'ala ni watali sizayo sura ndala yonna natuwa eyoyoka la kafaina yali wadde tumalira nolwe cha bibitiwa Allah subhanahu wa ta'ala tugamba nti oyo atali mukufafaganira alladhina amanu omukkiriza yaliwa alladhina idha dhukira Allah wujilat kulubihim Allah subhanahu wa ta'ala wabaya ayogeddwako emtimo jabujifuna okutya omukkiriza yaliwa alladhina yu'minuna billahi wa rasuli bebabakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala nebakkiriza nombakawe wal yawmil akhir nebakkiriza nonakulo enkomerero summa lam yartabu nebatafuna munkenyera yonna mukukkiriza kwabwe nebatafuna mukubuusabuusa kwonna nebabeeranga banywevu kukukkiriza kwabwe oyo yayitibwa omukkiriza Katonda bw'ayogerako wano Allah subhanahu wa ta'ala mu suratu al-asr Nagamba nti omukkiriza yoyo alladhina amanu billahi wa rasulihi omukkiriza yoyo akkiriza Allah subhanahu wa ta'ala nombakawe wal yawmil akhir nonakuno enkomerero thumma lam yartabu natafunamu kukubuusabuusa kwonna oba omukkiriza yoyo idha dhukira allahu Allah waba ayogeddwako ujjat kulubihim emitima gyabwe gijjula okutya oba omukkiriza alladhina yu'minuna bil ghaibi aba bakkiriza ebitalabikako kati oba ya ayuha alladhina amanu abange mmwe abamaze okukkiriza abamaze okubeera mu bitendo biri Allah subhanahu wa ta'ala atugamba nti ate udukhulu fi silmi kaffa mubeere nga muyingira mu busiraamu mu bugweremu abasiraamu tuyingire mu busiraamu tugweremu omusiraamu kyewuunyisa nyina omusiraamu gwe nalabye ng'ayambadde empale nga si nakukweya bukweya wabula nga bw'aba ayambadde engatto ate nga ebeeramu eyingiramu ebeera empale eri wansi wa ngatto agirinnyamu bulinnyi ate abakozi b'engoye b'omusango tebalina kubanga babateerawo sayizi yes inchi bbiri ssatu ezo wallahi zigenda kwokyesa omuliro n'olwekyo muganda wange w'ekitiibwa alladhina amanu abakkiriza be Allah subhanahu wa ta'ala baagambye nti bakkiriza Allah subhanahu wa ta'ala n'omubaka we n'olunaku lw'enkomerero era ne batafuna mu kubuusabuusa Allah subhanahu wa ta'ala wabaayogerako wano mu suratu al-Asr n'agamba nti illa alladhina amanu abatagenda kubeera nga bali losers abatagenda kubeera nga bafiiriddwa ebiseera byabwe byonna illa alladhina amanu okujjako abakkiriza omukkiriza tumaze okumulaba tiyakoma kumukkiriza yekka n'agamba wa amilu ssalihaati okujjako abakkiriza abo ne bakola n'emirimu emirungi kati emirimu emirungi oba emirimu emituufu kubanga si buli kirungi nti kiba kituufu wabula emirimu emituufu omulimu omutuufu mu busiraamu gwe guliwa omulimu omutuufu gwegwo gwo ogubeera nga guliko obukwakkulizo bubiri bwombi nga bujjudde akasookera ddala akakwakkulizo akasookera ddala okubeera nga omulimu ogwo ogukola lillahi azza wa jalla ng'ogukola ng'onoonyamu Allah subhanahu wa ta'ala okubeera nga akusiima
kifo kwa kukuliza akasoka mwumuli mogo ogukwala lillahi azza wa jalla nga wagamba wa sahaba fi innama nutuimu kumuwajihi lillahi fitubalisa nga tubalisa kuwa Allah subhana wa ta'ala la nuridu minkum jazaa wala shukura fimu kubalisa kwa fimu kubayamba kwa fimu nabi tubakulida la nuridu minkum jazaa wala shukura situweta agamu kuwira nga tuwira nga mufira za ila umuli wagamba ikhlas ukuwira nga umulimo ogugokola ogukola nga ononyamu Allah subhana wa ta'ala kukusima buli mulimo gwonna gwokola nabi sallallahu alaihi wasallam yatugamba ndi wala tahkalanna bin maarufi shay'an tunyumanga akantu konanga kalungi bimaana akantu konanga kalungi ngokasubira mukafuna mwempera masoga Allah subhanahu wa ta'ala owa buli kantu konako okolanga kalungi tukanyumanga akalima akoko akalungi ako kanonye mu Allah subhanahu wa ta'ala kasima natwe byokulabira ko bibiri natugamba nti wala utalqa ahaka biwajihin tariq wadde okusinkana muganda wo n'ekyenyi ekisanyufu olaba ng'ekitono naye n'osinkana muganda wo biwajihin tariq n'ekyenyi ekite nga kisanyufu ng'abawarabu bwe bagamba nti haji ngera bidde kasi Allah subhanahu wa ta'ala natugamba nti lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah katira faman kana yarju Allah wa man kana yarju liqa'a rabbih faly'amal 'amalan salihan qulna asubiru kusikana Allah subhanahu wa ta'ala kirungi akole omulimu emirimu emitufu tugambye nti agoje omulimu okuyitibwa nti mulimu mutufu uteko okubeera ko obukwakuliza obubiri akakwakuliza akasoka omulimu okubeera nga ogukoze lillahi azza wa jalla akokubiri okubeera nga omulimu ogwo ogukola okubeera nga omulimu ogwo ogukola nga bilmutabaa yani nga guli kenjigiriza nabi sallallahu alaihi wasallam si kukola bukozi wabula omulimu gwonna gwokola guteeka okubeera ku mutabaa okulaba nti kyenkoze ddala nabi sallallahu alaihi wasallam bwatyo bweyakiragira bwaba bwati bweyakiragira bwe nkikoze bwatu bwe yakikolanga kakati ekyo kitegeeza almutabaa kakati ekibeera nti okukuliza obubombi muteeka okubeerawo ku mulimu gwonna gw'osuubira okufunamu empeera mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala illa allaziina amanu wa amilu ssaalihaati katunuulira ekigambo assaalihaati wa amilu assaalihaati ne bakola emirimu emirungi emirimu emituufu kati assaalihaat kyo kitegeeza nti kyo kitegeeza nti emirimu emituufu gimanyiddwa emirimu emituufu gimanyiddwa kitegeeza nti si buli mulimu gw'onookola tegujja kukkirizibwa mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga nabbi sallallahu alaihi wasallam yagamba liman amala amalan laisa fihi amruna fahuwa raddu man amala amilan falaisa fihi amruna fahuwa raddu oye nakola omulimu nga teguliko njigiriza yaffe omulimu ogwo gumuddizibwa kyekigambo nabbi sallallahu alaihi wasallam kyekigambo Allah kyeyagamba nti wa amilu assalihaati ne bakola emirimu emituufu bimaana omulimu gwonna gw'ogenda okukola guteeka okubeera nga guliko enjikiriza ya nabbi sallallahu alaihi wasallam Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti
wama umiru illa li abdullahi mukhlisin alahuddin abantu tebalagirwa okujjako nga balagirwa okubeera nga emirimu gye bakola bagikola mukhulisina lahu nga tugamba tugikolera ddala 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 ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala eddiini yaffe yonna nga tugikola okuva ku lwatandise okuzuukuka mpaka n'onoddayo okwebaka nga buli ky'okola awo okikola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala ate hunafaa nga tukenenulira ddala ddala enzikiriza yaffe oba okutukuza Allah subhanahu wa ta'ala kwekyo kyetuba tukola wayukimu salata era bwe balagira n'okusala eswala nga basala ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala era nga bakenunulira ddala okusala kwawe okwo nga tebakuyingizaamu kitonde kirala kyonna wayuutu zakata era nga bawaayo ne zaka zaabwe n'agamba nti wadhalika diinu lqayima omuntu akola bw'atyo nga eddiini ye omanya nga buli akola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala ng'asinza Allah subhanahu wa ta'ala nga buli mulimu gonna agukola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala era ng'agukenunulira ddala ng'agugjiramu ddala kakisa yenna ayinza okwonoona omulimu ogwo ng'agugjamu ekitonde kyonna omuntu oyo wadhalika diinu alqayima eddiini eyo yeddiini engolokofu era Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba nti ku ikhlas nti ali abdullah mukhlisina lahu ddiini kirungi basinze Allah subhanahu wa ta'ala mukhlisina lahu ddiina nga tuwawulira ddala Allah subhanahu wa ta'ala eddiini yaffe nga tulongoseza ddala eddiini yaffe ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala nga era Allah subhanahu wa ta'ala bwe yatugamba nti ala abange mukimanyi lillahi ddiinu lkhalis ku lwa Allah yekka yateekeddwa okutukuzibwa mu kusinzibwa lillahi ddiinu lkhalis abange mukimanyi nti eddiini yonna gye mukola eteeka muteeka okugikola nga mugikola ku lwa Allah subhanahu wa ta'ala khalisun kugamba nga mukenunulira ddala eddiini eyo gye mukola buli kye tukola kyonna nga tukikolera ddala nga tukigyamu ekitonde kyonna bwe tunaakola bwe tutyo tugenda kutuuka mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala nga tusiimiddwa Allah subhanahu wa ta'ala teyakoma ku ekyo kyokka okukola mirimu mitufu wabula n'agamba nti wa tawasaw bilhaqi nga tulamirigana tubeere nga tulamirigana nga tulamirigana n'okulamirigana okubeera nga tunywerera ku mazima bimaana nga tunywerera ku Allah subhanahu wa ta'ala mbeera yonna nga tewali mbeera yonna yonna efaanana etya egenda kukusuuza kubeera nga ova ku Allah subhanahu wa ta'ala n'olwekyo wabeerawo embeera yonna neekusuuza kubeera nga neekusuuza neekujja ku Allah subhanahu wa ta'ala bimaana ogenda kubeera ku paati ya yesuula eno eyasooka nti inna linsaana lafi khusir kugamba omukkiriza tasaanidde kubeera nambeera yonna esaanidde kumukyusa neemujja ku Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala n'atugamba nti watawasaw bisaburi era ne babeera nga balamirigana n'okulamirigana kubeera nga babeera abagumiikiriza nsuubira nga obugumiikiriza tewali mulimu gwonna mu busiraamu gw'okola okujjako ng'omaze kubeera nga ogumiikiriza tewaliiwo mulimu gwonna mu busiraamu gw'okola okujjako ng'omaze kubeera nga ogumiikiriza n'olwekyo naomitima gyammwe omwoyo gwange n'egyammwe tubeere abantu abanywerera ku Allah subhanahu wa ta'ala mu mbeera zonna era tubeere abantu abagumiikiriza mu mbeera zonna omugumiikiriza mu maaso ga Allah subhanahu wa ta'ala y'oyo
agenda okufuna empeera bigayiri hisab abagumikiriza aba abagumikiriza obuzibu ku dunia bubatuusibwako kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ne babeeranga bagumikiriza bagenda kusasulwa empeera zaabwe bigayiri hisab. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atugase n'ebyo tubeere nga tulongoosa emirimu gyaffe kulwa Allah subhanahu wa ta'ala era tubeere nga tubeera mubakkiriza era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwe okubeera nga tubeera nga tumwawula nga tukola ku lulwe mu bigambo byaffe ne mu bikolwa byaffe. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteekemu abo abanaasiba Ramadwani ne tubeera ate nga tusonyiddwa mu Ramadwani. Nga Nabbi sallallahu alayhi wa sallam yagamba siragema anfemurii ennyindo y'omuntu erwaleko okolo manuwejja Ramadwani walam yugfarlahu, oyo asangibwawo omwezi gwa Ramadwani n'abeera nga tasonyiddwa. Nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuteeke mu bantu ab'okwesiima kuno ku dduniya ne ku akhira era atugire obuzibu bwonna, ataase baganda baffe bonna abali mu makomera era ataase baganda baffe bonna abateekayo emigongo gyabwe okubeera nga bataasa eddiini eno ey'obusiraamu. Subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.